Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water. Mukane bale nnyo kubeera nga kyali mukulaba Delta TV tukole ndino omugolo mwami bannange bamwereza love yonna eri mu nnyumba. Olaba Jambo bwagikuba majestically Jambo ya Fiona sibyo tandise bannange eringa bakwagala nange kirungi nnyo kubanga mukyala we batakwagala ate kiba tekikola makulu bali kufuna mukyala mulungi naye we bale kujja ludda wawakozesa bukodyo era nga owulidde nti muyigirize twali kasozi waggulu awo byatandikira mpolampola era nga obimanyi ebbanga lino biki byomuzuddemu ebyongedde okakasa nti Fiona ewuwo nga bingi ebisinga kiri mutu nannyini byo yasinga obimanya lero oyagala mugamba kisebo Fionawo kyenjagala omukakasa nti hani fifi nga wetutera okweyita nti eno ntandikwa abazadde ke batutegedde ebiddirira linda muliro buliro ebingi bijja of course leka tuwumulemu katono tugweko akatuuyo aye tukiddemu buto akusabye mu lujjudde lw'abantu bano bonna omwekuumire nga naye bwagenda okwekuumira agambye kino akwagala nnyo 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 nnyo. kale nnyo oyagala tumukubire kayimba kireno njagala omukubira akayimba ke bayita juisi wa mango brema ekanyiriro koolabye kale nawe webale kujja nebaza abantu bonna abambeereddewo mukulu Kalanda ne famire nebaza abakozi bannange ku Nasa Road ku ntiko ya byonna nebaza mukama wange ansobozesezza okufuuka kyendi nensobola okutuuka wano nenga bwe kiri nti nno Sokono tawaanyisibwa ate era ddala mu butuufu entebe y'omukulu ereetibbwa kitange bwe twawadde obwoyi buli twawaddeyo kitange ekitabo ekitukuvu entakamiza ng'omutwalo era kitange ng'omutwalo gwabadde gulina okuleetebwako mu Luganda flat screen ya taata flat screen bw'osobola okugamba nti no entebe ya taata kale nyawo nawe gyebale nasooka omugambe webale kuwangula muwa obugalo webale kuwangula muganda wale kiwa kya mugamba yo namututte ekyo kyenamwagaliza edda baako obubaka bw'obagamba embagaliza beekuume Katonda bamukulembeze bongere famire yaabwe ebeere bumu omuko n'obuwombeefu obw'ekitalo okukwasa enkoko eno nga weeri enkola yaffe mu Buganda nga nkwebaza amaanyi n'obukuumi bwonteredde mu Fiona Juliet my heart nagabeerako kamugo konna nange nenkusuubiza nti kantandikiraawo ebinava n'okukulisa empewo y'obukuumi nkulekeredde akalabo kano okagatteko ng'okusiima kwange kozeera nga maliriza kuba ebyokugabira bingi naye kansembyeyo kano olw'obudde nti
eddibu lyenkulekedde badde nsaba ebbaasa eno ezize. Watu omugaga nawe tulawo. 5, 4, 3, 2, 1. Nenda atwalire bamama mu nyumba nkale kata asooke wabbaawe musale sale Mukwano bali kubeera ng'oli mu kulaba Delta TV tukole mama kiri kitya mama kisufu nnyo mukwano ali mu kulaba Delta TV omugole waffe ali wano abadde ali mu kusavinga bamama bannange bwayingidde n'essanyu erijjudde bamama okakoze bale kunsabira ng'onyumye nnyo mukwano bale kusiima Charity ate omukolo gwo gutambudde bulungi gutambudde bulungi otya ndi bulungi buli kimu kitambudde kitya buli kimu kitambudde bulungi mukama abadde atuyambye ekisinza okusanyusa ku mukolo gw'omukwano abantu bonna be nayita bazze abajje mu meeting batuwagira nnyo be bankoledde omukolo guno abantu bonna abali mu kidaala awo ne bazadde bange kyekikuwanguza omwami leero maanyi ga taata wange Makumbi William omwami wamusanga ludda wa mukwano yansanga ku mulimu yali bitya walwawo wakkiriza mama nalwawo mumaze mwenna bbanga myaka 7 kale mubulire ebikuleetedde okukkiriza ajje wano ekindeetedde okukkiriza okujja wano njagala afaayo ate mugumiikiriza jjajja yankuzizza paka wano wendi buli mbeera abeerawo sooka omugambe ekikuli ku mutima mujja wange ono mwebaza nnyo okumpulira natandika okukwata mu Fiona ono ng'ali mu siniya 1 nga Fiona ayawukanye ne mami nkwebaza kuba jjajjaawo omusajja wamutereka gyali ekakiri naye nkwebaza kye nasooka okubuulirira Fiona namugamba nti bw'otalisoma tolifuna musajja wa bbeeyi nenkyebaza n'omulenzi yennyini bba waffe naye yakulira wange bonna bange era maama w'omulenzi yali mukwano gwange nfanfe maama woono mwana wange bannange ddaddi sibyete nnyabo ono muyita otya fiiyo ono taata wange mwebazeeko ddaddiwo neyanziza nnyo ddaddi olw'ebirungi byonna byonkoledde nsiimidde ddala katonda yajja okuddizaawo neebaza okusooka byonna neebaza katonda kuba senga tekibadde kisa osanga ekkula tetwalituuseeko naye neebaza katonda kubanga Fiona yawuliza ebigambo byange bye namugamba era n'abiteeka mu nkola mwana muwulize ate era afaayo mwetowaze omwami mukuutira Fiona mwana mulungi mwetowaze ate nsaba amukuume bulungi kabyute akakuume era nga ne mukama twamutadde bali masekati waabwe obeerewo Yesu bw'anaabeerawo tebajja kulema buli nsonga yo kale nnyabo mukuutidde ki olwaleero nnyabo olunaku olwaleero omukama mulungi ekiseera kyonna omukama mulungi era zembeera zewewaawo twebaza omukama olunaku olwo lwaleero kubanga Fiona abadde alulindiridde ne munne kulw'ennyumba y'omugenzi Erias afuwalakira wamu n'omumbejja Joyce Nakayenga basaava banaava tutuusa obubaka obuyozaayoza omwana waffe Fiona
olw'okubatisa ku nnaku luno olulungi tumwagaliza birungi byerere ne munne. Kagambo kamu kokka tumalirize Fiona addeyo. Kati nze essanyu kye kyokka. Nsaba omwana atuleze essanyu naye kyensaba kintu kimu Mukama ayambe akome kintu. Kale dia mukwano twagala kuleko oddeyo omwami wo mugambe ekikuliko mukwano ne mama bamuweeyo akagana. Akagambo kamu nebaza omwana wange Fiona yebale obutatuyiwa kubanga tubakuziza mu bizibu ebingi ate Fiona mwebaza okuleta omwami omulungi nabatutegeera twebaza mwebaza okuza maama we ono ne bamusamu ekitiibwa nga maama nga nambakwasa mwana muto ne bamuweerera. Mami yogera yakagambo kamusibyo otya nomera yogera yebale mwala wange okumpeerera nebaza mwala wange okumpeerera n'okundabirira. Tweyanza mukwano omwami mugambe ekikuli ku mutima oddeyo mukwano omwami olwaleero. Mwami wange n'erinnya ly'omuyita mukwano Honey Charles. Mwebaza kuba nkwatiddeko mu mukolo guno bingi. Mwebaza nnyo nti nja kumwagala paka mu buli mbeera nja mugumira. Nalo kayimba kikayagala muweereza Maridad nantume sampolinga mulaini muyokoddeyo 1 2 3 Baby kankwe sweetie kankwe tomukwano gwange. Kale mukwano teva ku Delta TV tukole. Womere mire sayise okyagale nange kisaba onjagale nga bw'ondabanze kanga kyeyulala. Kale webale ddala mwana wange Fiona. Nsaba nteekeko akaweta kano nga nkusibidde awo nga wentera okusuubiza mbanga asaaga naye wekimanyi nti olunaku luli lutikko erubaga nga Mukama akkiriza katugweko akatuuyo kano aye tuddemu tutuyane buto Mukama ebintu nga tulya abaakera okwefumbiza abaalaba ewa si mu lujja luno mutegeeza balala era wano tebaliiwo kino ekiriwo nga weefumbiza tekisoboka. twongere engalo omwana nga bamwambaza aka weta number 1 selector MI sound disco. Mukwano omukolo gwe guwedde era nga guwedde mu bwangu naye nga kati tugenda mu wedding album yaffe ey'abantu abatusindikira ebifaananyi ku WhatsApp nga basinziira mu maka gaabwe. Mukwano kati kutuuseko wedding album eno tovaawo nkwagala nnyo. Kutse ku lwazi ne boda ngivuddeko nenye basi oli mulungi wayimbulwa ku mwezi n'aba bakuwanako basaana wadi tudeno kugeti kiwansanga gwegaye ati nkulabo kyokuba toki tudeno wandabira mu kateteyi kenalinina zembisi kateteyi
nga gamba nti mukwano toyerabira kubeera ng'ogenda mu Centenary Bank obeere ng'okyusa ATM card yo efuuke ssente Visa card. Bannaffe aba Centenary Bank bagamba nti singa ofuna ssente Visa card ojja kubeera mukwano ng'okozesa kaadi eyo wonna abeera ogenzi oli mu Uganda oba ofulumye Uganda ojja kubeera ng'osobola okufuna ssente zo obeera ng'olina account mu Centenary Bank n'okyusa ATM card yo nefuuka ssente Visa card. Aba Centenary Bank webalire webalire ddala. Mukwano gamba tukyagenda maaso ne bannaffe aba Hillwater gamba nti mukwano gano amazzi g'obotwala ku mukolo bw'oba oyagala kuteerako kifaananyi kyo bajja kiteekako. Hillwater amazzi malungi, akacupa kano kakaluba bulungi nnyo nti singa amazzi gagwamu osaana okafuula konteyina y'omwana n'omupakingiramu juice ate omwana naye n'agenda n'eswaga. Hillwater yakyasinga akanzaali ke ka Apeta Gomez gende wa Maria ate nga esaloon oba enviiri Jakusha Ritasia Clinic. Tukola makeup omulungi, tukola enjala ennungi, tukola ku bagole, tusomesa abagala okuyiga enviiri wali eri ku NASA. Katikere Mbulango tukomewo n'omukolo gwaffe omulala kankisampulingeko ebiri mu mukolo gw'Iganga. Obirabye tobaawo nkwagala nnyo. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hillwater natural mineral water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hillwater natural mineral water.